wadde nga gavumenti yasalawo okuteeka ennyoessira ku masomo ga sayansi era nga n'abagasomi bafunyemu nnyo olw'emirimu gyabwe okubeerawo ate nga n'ensimbi bayola mpitirivu wabula b'amasomero abadde bakyalina okusomozebwa olw'ebikozesebwa kati abeeruweero mu ssomero lya gavumenti eryabuzibwa era baasalawo ne besondamu ensimbi n'ebintu eby'enjawulo ne beetandikirawo ekkeberero n'ebikozesebwa bibayambeko mu masomo ga sayansi. Omulangira Joshua Nakibinge Ssaalongo, ssentebe w'olukiiko olutaba abazadde n'abasomesa mu ssomero lya Buzibwera SS, agamba nti balina okusomozebwa okutagambika ng'abayizi abaagala ebya sayansi batandise okuzira essomero lyabwe ate nga bakabidde gavumenti ebbanga ddene nga tebayamba kwe kusalawo beekwatiremu. Twali tusoomoozebwa ng'abaana baffe bangi bava mu ssomero wano lwakuba nti twali tetusobola kusomesa bulungi sayansi ezo olw'ebbulwa lya sayansi laabu n'ebikozesebwa byonna mu masomo ga sayansi. Twalindirira gavumenti nti oba twasangayo okusaba kwaffe olw'obwetaavu olw'ekisoomoozo ekyo, naye ebbanga ne liyita ne liyita, ne tuvaayo ng'abazadde ne tugamba katugatte emikono gyaffe ng'abazadde tutandike. Ono agamba nti ensimbi ezeyo mu bukadde 17 ze bataddemu okuzimba ekizimbe kino era kati balayidde nti beetaaga ebikozesebwa kwe kulajjanira gavumenti naye badduukirire. Equipment byetaagisa mu laabu omwo bikyali kisoomoozo kyaffe era tulajjanira gavumenti nti tulina we tutuuseeko, naye at least senga basobola naffe tukwatirako awo kubanga batusanze tutambuddeko. Nakibinge awadde amagezi abazadde banne mu masomero amalala obutadda ku kyakulinda nga gavumenti kubanga olumu ebyayobirwawo ate nga bo balina kye basobola okukola okutumbula sayansi. Tuleme kulinda nga gavumenti, ebiseera biba bituyitako. Ng'ababuzibira SS twasalawo ntugamba katubeere ekyokulabirako eri abantu abalala ffe ne tutandika, era kyakulabirako kirungi tufuna wano abagenyi ab'enjawulo abakulu b'amasomero okuva mu masomero amalala tubawadde ekyokukola. Reverend Paul Hannington omukulu w'essomero lino agamba nti kino ekikoleddwa abazadde kibawadde amaanyi era bakakasa nti abayizi baabwe sayansi bakumukuba budinda. Laboratory katumaze okugizimba era kati abazadde ate bakomyewo olwaleero nga n'emikwano gyaffe bakomye okutukwatirako tuteekemu ebikozesebwa abaana baffe balyoke basobole okuganyulwa obulungi mu nsomesa ya sayansi. Ekkeberero n'egezesezo ly'abayizi mu masomo ga sayansi lino libuddwa mu mulabizi w'eruweero Richard Bishop Eldad Kironde Nsubuga eyawummula era alaajanidde abazira kisa okwongera okudduukira essomero lino. Mukama akoze obugabirizi okutuuka omulimu awo wegutuuse era ye Katonda omu gwe tukkiriza ne tumusaba ajja kukola naye ng'ayita muffe nina abali wano n'abataliiwo okulaba nga byonna ebyetaagisa bibeeramu kubanga byetaagisa. Ssentebe wa disitulikiti y'e Luweero Erasto Kibirango agamba nti gavumenti erina okusoosowaza amasomo ga sayansi bw'atyo n'asaba okugongeramu ensimbi. Kati ekigendererwa kya gavumenti kulaba nga amasomo ga sayansi gasibwamu amaanyi ate n'abaana baffe bategeere nti ekya sayansi kigenze wala mu kuyamba eggwanga muno. Farida Nakaiza ne Samuel Kawoya, BBS Terefaina, Jotobate. Wow, wetwe yongera yo abatuza ba